Mutukufu Papa Francis alabudde abakatoliki abali mu kawumbi yakomwa obukadde 12 okwetoola ensi yonna okukomya okutwalizibwa ebintu by'ensi eno n'okwegulumiza nga tujja kuza amazaalibwa aga Yesu Kristo. Papa basabye bongera okwekuuma ku bintu by'ensi eno omuli okwegaggawaza, okwefaako bokka n'okwejalabya. Viene scacciata ogni tristezza perché il bambino Gesù è il vero consolatore del cuore. Omutukuvu okwogera bino abadde ayimba mmisi ekulemerwa amazaalibwa ga Yesu Kristo mu Ekereziya St. Peter's Basilica erabika abakristo omutwalo mulamba mu kiro kikesezza olwaleero. Mu mmisi eno mubadde okuyimba ennyimba ez'amazaalibwa amalobozi amaserengekerevu Papa ategeeza nti ssekukkulu ekozesebwa Kristo okwezuula bo bennyini kye bali. Asibye abakkiriza okulaga kwetuwazanga Yesu eyazaalibwa mu bwavu n'asobola okuzibwa mu kukkiriza okw'amaanyi okwagisa obulamu bw'abantu abalala bangi. Papa ategeeza nti wateekeddwa okuba obwenkanya okwekkiririza mu kuli ebigaso byokka buli kye kinaatuusa abantu mu kwesiima. Jesus Christus, eternus Deus, eternique Patris Filius, secundum carne. Asibye n'abantu okwiggyayo emitima egy'okwabula bakyusa obulamu bwabwe babujjuze okwagala, okwagaliza n'okulumirirwa. Omulundi guno ebyokwera binyweziddwa nga buli mukkiriza obwedda alina okuyita mukuuma aketa bomo. Papa akwesezza mmisi eno okwejjukiza emiramwa nkwaza atambulira emyaka esatu bukyanga afuuka Papa omuli okwagaliza, okulumirirwa, obwenkanya n'okufa ku balala.